Mukulu Bweza, tukyagendera mu maaso, tukyali ku busibe. Ku busibe. Abantu balina obusibe bw'obutazimba. Okimanyi nti mulimu famire ng'abantu 6 tekuli alina nnyumba, nga bonna bali mu muzigo, baana 6, baana 7. Naye nno nga bannange ayina ennyumba baagimuwa gikuuma bukuumi, okitegeera? Nga tazimba. Waliwo obusibe obwo nga temuzimba, obusibe bw'obuteeyongerako okukola naye tebigenda. Naye kati Mr. Bweza, obusibe obu nga oggyako kiri kye bakwambuza, waliwo n'ekigamba nti mpewo oba nga gamba buva ku ki? Butera okuva nnyo ku kikolimo. Butera okuva nnyo ku kika. Butera okuva nnyo ebintu ebyo biraba. Butera okutambulira ennyo mu booluganda, abako n'ab'emikwano, kubanga be bamanyi kitaawo akuzaala. Taatawo n'okuzaala obuzaaza omwana omulungi kimuwalanya. Kibaluma. Kibaluma ku kika, abaana ba gundi nga balungi. Nnyo ddala. Bambi ebiwala bye nga bikuze nno.